Omanyi simanyi oja kunsonyiwa bino byabakulu kati ebimu byogera bindetera okwesisiwala akukatia kokoyogedde IUD olibwe bakamuteekamu yes tekabeera na effect ku kanjite sexual moment eyo omukyalo oyo ne bawe as in taka kona ko atakakona wabera wala nyo nti kati enkula ya fabachala nti bova ku buchala boyingira mu buchala katonda yakolanga depth yabo emalo omwami okubeerawo kati bosukawo ogenda olo che bayita omwagwa nabana ogo yeringa lye kubo obaye blockage eyo kusuka obuchala era ne bwaba mwami nageza gukona ko muchala bleeding akubanga eri soft nyo then ya olugendo oluyingira olo kuyingira mu nabana kati aka IUD bakateeka munda mu nabana so walwe bima bakosa ne bagula omumwago ne bakateeka yo neka bakona akawuzi nti basoboloka kujamu ne lwaki ngenze yo nti botuni ya IUD eyo omwaka oguweddeka mu America waliyo lawsuits nyingi balope emisango mingi ejimu ne bagigoba nemira ne babagamba bakompensating ngekimu ekibalopesa bakweka obulabo obuli mukozesa akantu ako kati obulabo obumu nga breast cancer kubanga it's a hormonal gund treatment cancer wa mabere bakubebirango ne batabagamba bantu ne batagamba bantu nga bonno olaba achovula bagamba 99% effective ebitundu kyenda mwenda ne condom bagamba bitundu kyenda mwenda effective in other words singa kawuka kaitamu oba ofuna olubuto toyinza bagamba tebakulabula at least bagamba bitundu kyenda mwenda kati that zero that 1% yebakulekera iyo ye chance iyo okutomera obo butatomera okutomera obo butatomera kati IUD ezo kati we baba bagambye nti effectiveness yayo yeyo naye side effect obutazogerako kati abazungu be bantu abamanya amateeka ku bulamu bwabwe ezimu cases ze baloopa zaali ku breast cancer endala zaali ku perforation kwe kuwomogola awantu kangeze mu kamwa singa nteeka mu akati nga nkanuuna nikanfumita mu ttama nikafumita nikayitamu ebaka perforate nza zinkakubye wa awantu awo ekituli nga IUD ezo baziroopera kintu ekyo nti bagiteekayo nemala neekuba ekituli endala zibuliramu ziyingira mu kisenge munda kati mu kuyingira munda kasobola sukawo ni kademaginga any organ eri close awo kati ne balo nga bagenze lawsuits ezo era kampuni eyo ya losing a cent yali mu compensation abantu basinga baba compensating over $5 million zibanyi nga million 5 eza dollars bagambe endala zabadde lawsuits 3 ne baba obukadde 13 obwa dola ezo sente nyingi nnyo ziringa ebintu ebyo bingi alinga powder no gotkosa kubaana waliwo ebika ebimu bye baloopako kampuni nga gundi bisuse mbaana obulwadde kansa biki so bwe batunulira perforation okuba ebituli omwo organ damage kyekintu abantu kye batafaako nnyo kati fe wano mbaddugavu oli afuna bulumi naga ne munabaana munnuma biki binnuma kati abasawo bajja kukebera katonda bwakuyamba n'ogwa mikono gy'abasawo abalungi bajja kukebera weetaaga surgery ukajjayo sikakusikayo nga bwewakateekayo bajja kulongoosa okajjayo but nabaana ye badde perforated weetaaga treatment so ebyo byonna lwaki tugenzeeyo nti kuba akafaananyi nga kiri mu mwana muto kubanga bino byonna tubyogerera kakati mu perspective ey'omuntu akuze tubyogerera muntu akuze naye bye bayitamu katudde ku mwana omuto w'emyaka 15 bye baagala obaleetera nti contraceptives abantu abasinga tutunuulira buweke naye zino zonna endala abantu bazironda okusinziira ku mbeera bo ze balowooza naye tebatera kkebera bya bulamu nti twayogera ku blood clots zino zonna eziri homono oba IUD oba ezo zonna mpeke oba mpiso ezo ne buno bupaaki bwe babateekamu bonna buli homono gundi best yabiyenda baba biteeka samu ya wano mukono kati walo bwe bakoledde abasajja no obumu buweta kati mpeta ring ogiteeka kuno ne necklaces n'obweko bw'abaami abazungu batandika bikola so nti kati omukazi wabatamiza omusajja asobolomira necklace no nenteeka ne mpeta releasing eddagala mu mubiri ngeri kungulu ogiteekako butesi
Kati maso. Kati ebyo babiyiza bena babiyiza bantu. So bw'otunuulira ebintu ebyo nti IUD eyina side effects ezo nti singa ebeera mubukyala munabana y'omwana nafuna damage nakosebwa nga muto mugenda kikola mutya ekibuzo kiri nti Uganda tuyina bwe mba njogera Uganda njogera ku bannayuganda tulina obusobozi obulabirira omuntu akoseddwa enkola ezo eza kizaala ggumba nedda tebuliwo bwe yaba muntu oyo tasobola kwerabirira na mwana tasobola genda mu ddwaliro bwana genda mu ddwaliro lya gavumenti gavumenti egenda kuba overwhelmed bwe tubanga tukiyisiza mu baana bona kitegeeza mugenda funa cases kati esinga n'ez'abakulu kubanga population ya Uganda esinga obunene y'abato kitegeeza singa ezino zi policies zituulira zigenda maaso budget ya Uganda egenda linnya y'ebyobulamu twetegekere ne roko down y'ebyo nga kisusse tebalokdown ekitundu kino abaana basusse okulwala obulwadde buno.